Nze Sejjusa akuwadde n'akatono okutta omukulu w'ekika ky'Abendiga. Suspect ayogedde akkaatirizza. Kwanirizaako gwe mukwano gwange ampuliriza, yonna gy'osinziza okuba ng'otuwuliriza, nkutegeeza nti nno okola ky'amaanyi nnyo okwekuumira ku Yugi Updates TV. Gwe mukwano gwange yonna gy'osinziza okuba ng'otuwuliriza, kutegeeza nti nno gw'atannakuba ng'osubscribinga genda maaso subscribinga, sharinga, commentinga. Gwe mukwano gwange yonna yonna gy'oli. Kaakati nno omutemu eyakwatibwa mu mwaka guno eyatta omukulu w'ekika kya Buganda Kingdom eky'Abendiga, ekika ky'Abendiga, gwe bayita Daniel Bossa, eggulo baamukutte mu kkooti era olunaku olw'eggulo lwe yasindikiddwa ku limanda e Luzira. Ku lunaku olwa Mande, obutemu obwali bukulembeddwamu Luggya Bossa Tabula, kaakati ono abadde ali mu kwenemba n'omusango guno, yatwalibwa ku Mwanga 2 Majestic Court mu security ey'ekitalo. Oba mujjukira omukulu w'ekika gwe batta. Kaakati nno Tabula yasimbiddwa mu maaso g'ekkooti ne Senior Principal Grade Magistrate Adam, amanyikiddwa nga omulamuzi Adam Byaruhanga. Bano nno nga bavunaanyizibwa ogw'obutemu, babavunaana gwa butemu nga basinziira mu section 188 and 189 eya Penal Court Act. Naye mu kusimbibwa mu kkooti, omutemu yavuddeyo neyeewuunyisa omulamuzi bwe yayogedde ebigambo bino wammanga. Yagambye nze Sejjusa n'agamba nze Sejjusa kupangisa abatemu ababiri okusobola okutta Sejjusa kupangisa batemu babiri, Sserunkuuma ne Noah Luggya. Nkimanyi nti nno nze okutta kibi, naye nze nali ngezaako kutaakiriza na kusekiwalinga ba ancestors bange, bajjajjaabe. Yali agezaako protectinga lubaale we baabwe ow'omu kika ky'Abendiga, n'obuyinza n'okubanga nze abavunaanyizibwako babadde baakyuzinga omuntu already ali mu prison, era ne bamugamba nti nno kati ssaawa zino twakutte, oligenda Luzira paka mu Okutobba 3, 2024. Byaruhaba omulamuzi bw'atyo bwe yasaze omusango. Mpuumwire yagambye kkooti ati mu nsonga eno ebadde complete nga tennaba kubeerako na request yonna, era baakoze dda kye bayita committal papers ezigenda okuba nga zigobererwa omusango gw'omutemu eno. Tabula ye akyuzingibwa n'abalala 5 ba suspect, era bonna baasindikiddwa e Luzira prison, era bagenda kuba nga balindirirwa okujja mu High Court. Gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza, okusobola okuba nga babatwala mu High Court bagende ku trial. Gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza.
Basuspekiti mulimu Lujja mulimu Lujja ow'emyaka 21, mulimu Harriet Nakiguli ow'emyaka 4, Joseph Nakabaale ow'emyaka 47, Elia mulimu Ezra Mayanja ow'emyaka 44, mulimu n'Emmire Naluwenda ow'emyaka 46, be bamu ku basuspekiti.